Wewaawo. Akati okulota ng'ogenze mu kifo kitegeeza ki? Naddala ekifo nga kya buwangwa kitegeeza ki? Era omanya ddi nti ensonga zo jajjawo azisindise eyo? Osobola okulota nga ogenze mu lusozi lwonna naye n'olabira ddala obubonero n'ebikolwa ng'olaba ddala oli wali olina by'otambuza. Ekyo nno kiba kimaze okulaga nti awo we wali ensonga zo. Akati omukyala ono yeddira nnyonyi nkusu. Omukyala ono agambye nti yafunye obubaka nga azze mu lubiri era bwe yatuuse mu lubiri yayaniriziddwa omuwala n'amugamba nti twali twakulinda dda bulijjo okolayo ki. Omukyala ono ayongeddeko n'aga nti yagenze okulaba omuwala oyo ng'asazeeko enviiri nga talinako ku mutwe. Omukyala ono agamba kiteeza nange ngenda kusalako enviiri, kitegeeza babeere eno basalako enviiri ebbanga lye nnaamalayo ngenda kuba nzigyeko enviiri. Akati yagenze okulaba omuwala oyo ng'amukulemberamu ng'amutwala ku kiyungu oba mu kiyungu, agambye nti yasanzeeyo abakyala abalala abali mu dipatimenti eyo era n'agamba nti yasanzeewo maama, naye maama gwe yasanzeewo ng'alabika muka Mulangira. Akati omukyala ono n'agamba nti ayagala okunnyonnyolwa obubaka buno bwe yafunye butegeeza ki. Kakati nnyabo nja kuddamu bwe nti waliwo ekirooto ekijja nga n'omwana omuto asobola okukiraba era n'akitegeera. Ekirooto kino kitegeeza ekyo kyennyini kye waloose era kyogera Luganda era nga bajjajja mu ebiseera ebisinga obwo bubeera buzadde jajjawo okulaga ekifo oba okubuulira Oluganda ng'olwo nti wano wenjagala ebyange era ebyange biri wano. Okusinziira ku mitendera mwe baakulagidde, kituufu abantu abaloota ng'ozzeeyo ku masomero oli ne banno be basomanga nabo oli ku ssomero lya primary, ekituufu abantu abatambuza ekitundu ky'olubereberye baddirayo ddala ku mbeera y'obwana era abeera teyeetegeerera. Ogenda mu kifo bwe kityo oba mu lubiri bwe lutyo ng'oli muntu mukulu era ng'otegeera era ng'ewaka obadde olamula. Okulamula kwo kukoma ku mulyango, obukulu bwo bukoma ku mulyango n'okutegeera kwo kukoma ku mulyango, kubanga lubaalo y'abaluma asimbidde ddala amakanda ku lubereberye muba temutegeera wa gye muva, temutegeera wa we muli era temutegeera wa gye mulaga. Ekitundutundu ekyo eky'obutonzi balina kutegeerera butegeerezi. Ekitundutundu ekyo eky'obutonzi olina okuddayo okubanga nti oli mu siteegi ya mwana, kubanga oli ajja kusanga oliraawo ebikwejjo akugambye nti lwaki oliraawo ebikuta, oli ajja kusanga oyambadde bubi akugambye lwaki oyambadde bw'oti kati yambala bw'oti. Okitegedde? Babeera bakuwabula buli ssaawa kumpi ng'oddiddeyo ddala ng'omwana omuto era lubaalo yakolebwa musiru, omuntu omugezigezi tamutereeza oba omuntu yeegeziwaza. Lubaalo oyo bakutegeerera butegeerezi era bw'otaba musiru tosobola kugusa lubaalo oyo, kubanga lubaalo oyo tosobola dde omugeegeenyaako wadde okumumanyaamu ekimu okuggyako nga bagenda bakutaputira obubaka bwo ebbanga ly'omalawo. Lubaalo oyo atwalira ddala ekiseera kumpi myezi 8 ku 7 oba wakati w'omwaka. Lubaalo yamutambuza aba muzira, atambuzibwa bazira. Bano baneegezaamu, nagenze kumanya, nagenze kunkeberamu, kino kinnuma naye ng'akyayimiriza amagulu abiri. Lubaalo oyo tamutambuza. Lubaalo oyo atambuzibwa omuntu asazeewo era akkiriza ng'agenda kuleka by'abaddeko. Lubaalo oyo wa butabaazi. Ekika mwagwa ky'ekitundutundu kye tulanya mu bajjajjaffe nti baatabaalanga. Lubaalo oyo tebamukaka kumutabaaliramu era teri muntu gwe basibirawo era teri muntu gwe bakakaako nsonga. Kitereeza kino, beerawo lwawo oba tovaawo. Lubaalo oyo omuntu amutambuza yeesalirawo na mutima. Lubaalo oyo ataputibwa butaputibwa takubibwa mweso. Ekitundutundu mw'olootedde ng'omuwala gyeko enviiri kitundutundu ekikubangibwa
nti ne bw'oligenda mu lubiri olwo ng'enviiri zo nkole nga zimasaamasa ojja kuziggyako. Lubaale oyo ekitundutundu ekyo ky'okuggyako enviiri bakiyita kutikkula. Okutikkula kitegeeza okuva mu ddiba ekkadde okudda mu ddiba eppya, obanga bw'onoosanga omusota ne gweyubula. Omusota bwe gweyubula, kitundutundu ekiddako guba gulaba nnyo era nga gudduka nnyo, gweyongera sipiidi mu ntambula zaago ne mu kutegeera n'obujagujagu. Ekitundutundu ky'enviiri kuba kweyubula okuvaako eddiba ekkadde okuyingira mu ddiba eppya. Okutikkulako enviiri katundutundu akasimbukira ddala mu nnono ya kizza z'enviiri ezo. Ekitundutundu eky'okutwaliramu ku kiyungu eryo ffumbiro lya maama Nabuzaana. Dipatimenti ye etegeeza nti lubaale oyo wa lubereberye era bannaalongo bakubanja. Bannaalongo mu kubanja tusobola bava wakati nti ate waliwo Nakayima, ate waliwo Nabinene, ate waliwo Nambi, ate waliwo Namukasa. Bannaalongo abo bonna bali ku madaala gaddako. Lubaale yenna bw'akulagaga ng'ogenze mu lubiri ng'otuukidde mu ffumbiro, ky'oba olina okumanya lubaale yajja kutwaliramu akaseera kubanga olina okusooka okusengekerwa ensonga ye ssengawo ensonga maama Nabuzaana mu bw'emisambwa mu kitundu eky'olubereberye. Era okulaba ng'ogenze ku ffumbiro n'osangayo ne banno abaliyo bali ku butandaalo bakola emirimu ky'ekitundutundu ekikubanjibwa wakati nga wakatuuka mu lubiri olwo. Ekitundutundu ekyo ogenda mu lubiri ekitundutundu eky'effumbiro obeera okera kwera lujja, kwoza masowaani, kufumbira bantu mmere ne n'okuteekateeka ng'omukyala bwe yandibadde, ky'ekitundutundu ekya Nabuzaana, n'okulabirira Embuga mu ngeri y'okubeera nti oba bajjudde emmere ng'ogitusa ku batabaazi banno. Ekitundutundu ekyo kya maama Nabuzaana oba okitambuza wakati ng'ofaanagana n'omuwala eyandiyisitiddwa au sigaalo. Ekitundutundu kya maama Nabuzaana kiba kya buweereza. Maama Nabuzaana y'alabirira emisambwa gyonna okugiwa emmere awamu n'abaana baagyo. Ekitundutundu ekyo bw'okirootanga mu lubiri mw'oba olaze, omanya nti oba olina okutuukira mu kwera oluggya, okwoza amasowaani, okuteekateeka ekiyungu nga hausigaalo bwakiteekateeka, okuteekako emmere ng'ogireetera abatabaazi banno. Kubanga abatabaazi balya mu mbiri era babeera n'ekijjulo kimu, akawunga n'ebijanjaalo, oba ne bakyusamu ne bafuna amatooke oba omuceeri. Emmere yonna gye babeera bafunye entamu eba emu eya maama Nabuzaana, era y'aliisa abaana be. Abaana be be batabaazi kubanga y'alabirira emisambwa awamu n'amayembe n'abaana baagyo abalongo. Dipatimenti eyo yekuggulirawo ekkubo era y'entandikwa ebeera ey'okutambuza ensonga zo, kubanga Nabuzaana ky'ekitundutundu ekisooka wansi maama okusengekera ensonga z'abajjajjaabo. Maama Nabuzaana y'akulaza ekitundutundu kya maama abadde atudde ku kiyungu gw'oyise muka Mulangira, kubanga Mulangira atudde mu kitundutundu eky'obukulu mu lubiri olwo oba mu kitundutundu ekyo nga mu bwassaalongo mw'atudde. Kati bw'oloota maama Nabuzaana oba oloota mukyala we, kubanga bw'obeerako obuyinza tugambe nti kakati gwe omutabaazi aloose ekirooto kino oliko bannaalongo emisambwa oba kiwanuka ababalo, era we wava ekitundutundu ekigamba nti emisambwa gyakuwasa. Wava ekitundutundu ekigamba abaami nti bannaalongo bakubanja. Akati bw'oloota maama oyo obadde toloota mukyala yennyini, obadde oloota musambwa, nti omusambwa gwe gwatula nti mukaagundi. Era omusambwa ogwo gw'oyise maama tabadde maama, abadde musambwa gwe gukweyolese nti wakati gujja kukwaniriza ng'otuuse mu kifo ekyo. Kale nno obubaka bwo bumaze okusongera, bumaze okulaga ekituufu, bumaze okulaga ensonga zo butya bw'onoozitambuzaamu n'entandikwa yaazo. Ensonga ezo zitambuzibwa bagumiikiriza era abakkiriza. Lubaale bw'amala okulaga nti wano ensonga zange we zijja okutandikira, ebiseera ebisinga bwe bakutegeerera olina okubeera ng'okkiriza era ng'oli mugumiikiriza era nga weewaayo okutambuza ensonga ezo, kuba si za lunaku lumu. Ensonga ezo olina kuba musiru okusobola okuzituukiriza. Ensonga ezo bwoba weegeziwaza, ensonga ezo bw'oba ng'olowooza ebirala, bw'oba ng'oyimiriza amagulu abiri tosobola kuzitambuza, kuba zitambuzibwa mugumiikiriza.
ate omugezi ataakuze mwoyo. Ensonga ezo ez'entabaalo, omuntu atabadde yenna abeera muzira. Era kansubire nti obubaka buno obutegedde bulungi naye ng'omusambwa gumaze okukulaga ne gukusongera ne gukutegeeza ne gukumanyisa nti ensonga zaffe tuzaagala wano. Omusambwa egumala ng'okulaga ebyo oba olina okuva ku bantu. Omusambwa egumala okulaga ebyo tobuukira gundi waabuukidde. Omusambwa egumala okulaga omweso gwe gutyo seera ebisinga obungi oba olina okutunda mu ngatto zo, wabula tolina kubuukira gundi waabuukidde wadde okuwulira ebigambo by'abantu. Omusambwa guba gumaze okulaga nti ebyange biri wano bisooberere okutuusa lw'onoobiggusa oba okutuusa lw'onoobiggyawo. Kale nno ekifo ekyo bakikulondedde nga mwe mujja okutambulira ensonga zo. Bwe weesulika tosobola ziggyawo, kyokka bw'obeera omugumiikiza n'owuliriza ebikugambibwa ebiseera ebisinga obungi obuwanguzi obuggyawo, kubanga ensonga ezo sizaakiyita mu lujja nti kwozaamu bwoza mali ŋŋende. Ensonga ezo ziri kutwalira akabanga kaneneko okusobola okuva mu kifo ekyo okusobola okubeera omuwanguzi. Kansubire nti obubaka buno bw'obuuzizza n'okuddibwamu kwe tukuzeemu otegedde bulungi. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.